وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد nkujukiza mpuliriza bwe njukiza Allah okumwebazanga bingi byankolera kyannaku okuba kiwangadde tusaala ebbanga ddene wakajjukira mu Ramadhan kyannaku twekube emitima mpuliriza Allah tumwebazenga nga bw'atakoowa ku byatukolera okusooka tetukoowanga ku byayagala Allah bingi byatukolera bemwenkana emyaka bangi bali mu ttaka n'olwaliro bangi balubiikiddwa nawe kali bakawungeza akafaanana kati abantu bakulumulukuka badde ewaabwe nga ne maama omwali nga bamaze okuzinga kaseera kannaku akeetaaga okulowoozaako kati kigambo budde kigambo ssaawa kigambo biseera kitegeeza bulamu Ramadhan egenze yeyokka fenna tugenze wallahi tetuyo weesunga yidi nga amaziika go gagenda kutuusa yidi lowooza nnyo ku lunaku lwe bamukunaabira muli bwosiriikirira akaseera ako kalina ekizimbe kyekaagala bakulimba abakaaba abasinga tebakaaba bituufu tugenda mugamba nti Allah tabaraka wa taala ebbanga lyatuwangaza bangi tutegezedde tuyimiridde bubi nga n'ababisomesa abasinga tukoma ku kubisomesa munsanywe ampuliriza tukozesa akadde kama kutereza eswala zo Kurani tugisoma bubi eddiini tujagala naye tujagala bigambo bukyanga otandika kujagala nga bw'olwebala okujagala Kurani era yeri gye walinawo nakati gy'olina tumanyi bibitegeeza ogisoma nenakuwaza bagimanyimanyiimu akadde kobulamu Allah kakyatuwadde kwetegeka ffe tutegese dunia wazimba emotoka ovuganyiyo ate nazimba puloti giina wallahi bw'osiga ebintu omuwendo gw'ebintu byetulina mu ddiiro tetulina mu kabbuli lutivi lwolina mu ddiiro
wali okutte ssente zaalwo ziteeke mu busiraamu bwo kapeti. Allah tumwebaze tabaraka wa taala. Okumwebaza kujjumbira byayagala Allah. Wonna wakwetaagira lekawo byobaddeko. Toyina mu nsi kyabbeeyi kyenkana busiraamu, toyina kikyo kyenkana ddiini. Byonna bibyo okuba oli mulamu Allah bwakutwala si bibyo. Eddiini yiyo ng'oli mulamu, yiyo ng'oli mufu. Ebisigadde bizimbe bidduka si bibyo. Obulamu mwe tuli obw'obusiraamu kati mu Ramadan mbutuufu bulamu bw'omusiraamu ebbanga lyonna. Ramadan kyajja ya mutima gwamukkiriza. Kweza bujja ku byonna byawangaliramu emyezi 11 wanabali kukyajja. Asitookinga omulimu ogugenda okumutambuza emyezi emirala 11. Gwe mulimu mutima gw'owulira gukyajinga oba gwafa charging system. Kuba abasinga emitima bwe gwali luli nga tetunnatandika Ramadan nakati bwe guli mugumu muzibu. Twayingira Ramadan nga shiriki woyina we wamussa mudaala mu ntebe y'emmoroka muwale osiiba mwali wafa charging system. Kuba kyajinga ebyo byonna yeeyazaayaza buli aweetagaka oyiro service ne kagendawo natti zitaga okunyweza zinywere mu busiraamu bwo zigenda kutambula omwaka mulamba. Ramadani kyajja weeyazeeyazeemu. Bw'owulira byebimugwe Ramadani n'etali charging system yafa. Sabano w'ekitiibwa zitukanikire. Eswalayo kugiteekangako ebirowoozo, ebigambo byogere mpola mpola. Si nsobi imamu okuleeta takbiira nga ffe tetunnamalayo, bwe bigambo bigenda empola swala yiyo. Emirundi egisinga akola ekikye ayawukana n'akola ekyomulala. Ennyumba gy'ozimba nga gwogenda ogisulamu enzimba ndala kuz'abapangisa. Kuba eno yiyo, eswala yiyo. Tweyazeeyaze mu byonna ebitegeeza obusiraamu okuviira ddala ku kigambo la ilaha illallah wayingirirwa. Ebizibu byonna bye tusanze ne bwe tunaayogera entuumu y'ebizibu ejjuza omuzikiti guno ekikulembera byonna kiri ku la ilaha illallah. Bwewona bwetereera n'ebisigadde bitereera. Menya byonna. Si muwalimu, si imaamu, si shekhe, si muazini. Buli muntu weeyazeeyaze twekeberemu mu kigambo la ilaha illallah. Ddala kye tulina kyekyamazima. Obw'amazima buku la ilaha illallah butegeeza ebyo by'okola, butegeeza ebyo by'oyogera nga tuterese empalana emyaka. Temukwatagana ne neighbor mu okuviira ddala mu kyalo nakati bw'ogendayo oyitako bayite. Ziri mizikiti, ziri mbawalimu. Omwalimu n'okwata omuzindano nga buli lw'ogukutte bamanya. Bw'olina okuvuma Allahu akbar. Twagadde nnyo abatali basiraamu ne tukyawa basiraamu. Siraamu agwa Manuel mu kifuba nga musanyufu nga bwamuyitiramu ebibadde mu muzikiti. Allahu akbar. Ekigambo la ilaha illallah kye kikutawaanya. Buli muntu ekizibu kyalina mu bulamu bwe kikulembeddwa la ilaha illallah kanaaluzaala. Tetwabitegeera ffe tulina kyaluwalamu.
songa nakinnyonnyoka kiva mu Luwarabu ne kidda mu lulimi lw'asinga okutegeera ne kibuna obulamu bwe bwonna ne kibuna okutegeera kwe kwonna nga ye ne gyakolera bamwewuunya kuba yembeera z'abasiraamu buli we babeera babeewuunya bwewuunya niffe teryatwewuunya onoonya enjawulo wakati omusiraamu n'atali bikubula musiraamu omu mukwano nnyo ng'omusajja naye mbu musiraamu naye tasaala ono gwe nkugambye wakirevu mpale enkendeezi naye mbu omukwano gwabwe ono atasaala eri abamuze bali bamuze ki mwajjawo omukwano n'omutabuliiti nabagambe nti bana ebizibu basinkana mu ssabo kizeeyi ng'omutabuliiti yeyasuuseeyo omusalafu nga mu ssabo ayita mu buyisi yatuulana mu kisenge atasaala ono agenda okutuuka ng'oli agenda mu kisenge bwe baagasimbagana omusalafu olugalo n'alusa ku mwashi okuva olwo balina ekyama kyabwe era bamukwano bazibu atagenza yatuma munne gye mikwano gye tulina bye bitendo bye batwogerako kungula obusiraamu nga munda birala duniya etusensedde duniya etulidde ampuliriza byonna byoyagala mu duniya bwe bajjanga babyagala ebimu Allah yabibawa ebimu Allah batwala tabibawadde tubyagale naye mpola mpola bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khayrun wa abqa duniya gye tusinza okwagala naye ate obulamu gye tulaga bwe businga obulungi ate oba okusigalawo ampuliriza twezza obujja mu busiraamu bwaffe abadde awangalira mu butasaala kano kabeere akaseera k'okukyusa byonna embeera gy'osalamu mu Ramadaan esigale nga yeemu ne muzitali Ramadaan mu bimu ku biraga nti omuntu Ramadaan emusaze tafuniddeemu ddala kuva ku byabadde akola mu Ramadaan ng'ewedde abafuna mu kusiiba kwabwe balina ebitendo biringa 5 ekimu ku byo banywevu nnyo ku swala zaabwe Ramadaan n'etali abasaliddwa Ramadaan zaabwe mu bumu ku bubonero ng'eryanda teryafunako yadde akaliro konna Ramadaan kuwunzika bwe kaba kasimu ne kazikira kuba eryanda terifunyeko yadde wekube mutima mpuliriza ogenda kwejjusa byonna bye walagajjalira mu ddiini yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati fayawmaidhin la yu'adhibu 'adhabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun akubulira Allah ya ayatuha nafsul mutma'inna gwe nnakyalina omwoyo gukyatebenkedde mu nnyama irji'i ila rabbiki deri Allah awala nakugamba nti ya ayuha al-insanu ma garraka bi rabbika al-karim ekyakujja ku busiraamu kiki ekyakujja ku Allah ki alladhi khalaqak nga ye yakutonda lwaki tusaala Qur'ani obudde bwatubula emyaka 4 Qur'ani ne sura 2 ku sura 10:14 ampuliriza gwe muliko siriikirira Allah omuyitako ne sura zezo 2 twatubengeredde ku birebe biriko ebikaya byetwesanikidde empale enkendeezi tetuli basiraamu baziwe bisigadde byebinamanya ndaba yibirira mu maaso ga Allah n'ekirevu kyo nga nti nze sura zonna 10:14 nyina mwezi
iza jaa nekulu wallah gomanyi agambe tigenda mu jjana endala zaani wali kafiruna teyetambalika mwana wa aya mukaaga oyinza okusoma 12 la abudu ma ta'budu la abudu ma ta'budu wala antum okuwa bugwira nti lakum dinukum waliyadin ate oba okugisoma oba ogikwata kale kale ate yali maffe makulu byetegeeza abasinga tetubimanyidde ddala bwe tuba ffe tukiikirirwa nga tulina n'ekifo ku interreligious council kafiruna tuba twagitegeera akakiiko akataba enzikiriza zonna kati lakum dinukum wajadini bitegeeza kyo ekigambo ekitutawanya kiri ku la ilaha illallah wallahi wekinakutererera gwengogo ogenda kufuna emirembe mu duniya wano teri ayina mirembe wano mu duniya atali musiraamu ne bwe weegomba kayihura akutuze mu ntebe ye yayigiddukamu oddukamu nga ntikwata entebe z'omvaako gwe teri akunoonya gye bamunoonya emirembe giri mu busiraamu gitubuze butaba basiraamu nga bwe tufaanana bwe tunaddeyo ne twetegerezaawo obusiraamu buyingirirwa omuntu n'asiramuka talina nnaku yonna egenda kuddamu kumuluma ne bwomukuba amasasi baibulayimu babasuula mu muliro nga basuula mu busiraamu n'anigguuka nga yagumanamu emizija gigendamu ebiri yanigguuka bunigguusi nga teguyina kuba yali musiraamu Musa alayhi salam yatambulira ku mazzi musiraamu talina mbeera Allah gyatajja kuyisaamu we yakutegekera okutwalira waali kutwalira akututta atya si ensonga bal ogenze naki a'zamu ni'ma hiya ni'matu al-islam mu birungi byonna ekisembayo kyabyo busiraamu وإذا أراد الله بعبد خيرا توفاه على الإسلام الله قوايا بنزل كيروني ينم الدنيا أتوككم جلونا عند الإسلام وكل شيء يقبض منك بيتنا الله كاينزو كجاكم برامو لا عوض أين كاينزو كجسيرزامو يكسينغا إلا أن يقبض منك دينك كجاكم الله كجاكم الإسلام عياذا بالله تكون الدينية مسلم tetujjadde kumanga tetugiina tusala amagezi tusiramuke tukumbe butiri biri byonna ebinategeeza obusiramu bwaffe bwekuba kufa tufe obulamu tebulina kalungi konna bwekutaba mu busiraamu bugagga tebulina mugaso gwonna bwekutaba mu busiraamu mikono tegirina kalungi konna bwekitaba mu busiraamu omulimu bagugenda gugende sigaza eddiini faba olwaleero osigaza omulimu gana onooli awo abo balabye bo twetereza mpuliriza okuviira ddala ku busiraamu buyingirirwa kona buli konna akategeeza obusiraamu bwo Imam Hasan al-Basri yagamba nti kullama ta'dilu salatak ta'dilu hayatak buli lwofaayo nnyo eswala yonna etereera Allah akutereereza obulamu bwo okutereera kw'eswala butereevu bwa kigambo la ilaha illallah okusiba Allah kwanakkiriza akusatu bawali mu bangi batusomeseza ebirungi by'okusiiba kituufu era bye batunnyonnyola bwe buli naye terms and conditions apply byonna byowulira batusomesa tajja bikumala gabisasula Allah hunaka shurutun
alina terms and conditions Allah zatunulira bwe baba bana ba Airtel MTN n'abalala ku birawo byonna bye bagaba era babiranga byonna wansi okufundikira nga bakakasizza yadde byonna tubyongedde tutunaye terms and conditions olina byoteekwa okutuukiriza okufuna ebyo nanasasula eswala zaale funa ebirungi ebiri mu kusiiba obukwakulizo weebuli weeyazeeyaze ekigambo la ilaha illa Allah ke kakwakuliza akasooka oyina kyamazima kwe wasiibidde ke kakwakuliza akasooka ku swala awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyama mu mirimu gyonna omuddu ogugenda okusooka omubalwako kusaala muddu ki ayise ku la ilaha illa Allah atayise taba musiramu tewali mulimu gwonna gugenda kubalwa Suratul Ahzab nkaga mwenda ni aya yensambu Allah yakola bakiriza yaganti ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayyuhalladhina amanu enzibunu rabbiri abange mwenna bakiriza olwoluvunula Babubakar Uthmani n'abalala lwamala emyaka gyali mu 10 n'okusoba nga Allah tannalubayita baali tebannajjuuliriza bibayisa bakkiriza bamala bijjuuliriza aya ezibakoola nga bakkiriza Allah n'azissa bonna Allah be yakkakoola nga bakkiriza bonna yabatwala aya zo zasigalawo nga zikoola yenna najjira mu bigere by'abakkiriza bali abakkako aya zino muteberezebwa okubanga olabikola mbigere byabwe atuganti ya ayyuhalladhina amanu abange mwenna bali mbigere by'abakkiriza ittaqullaha mwekumenye ekigambo taqwa temwina bwe mujja kukyekuuma waqulu qawlan sadida mwekumenyo la ilaha illa Allah mube naye amazima yeyiyo bayeyanga zitubuuzibwa zitegeeza ki wala insuilta au wala insuilti kubuuzibwa ekigambo ekyo kitegeeza ki abasinga tetumanyi agoge mazima tetumanyi n'abamanyi buli muntu amanyi bibye songa kina amakulu ga mulundi gumu si mangi buli muntu agabanako n'atwalako gatutte amakulu ga mulundi gumu fenna tuteekwa kuba nago nga gafaanana tulyoke tufaanane tulyoke tube kimu kuba twategeera kimu fabolwaleero tuli birala kungulu tuli kimu munda birala ng'omulabe w'omusiraamu asookera ddala muki musiraamu binakuwaza ne boddayo mu byafaayo katono nnyo basiraamu bali basinziddeko ku lusozi olumu balumba abasiraamu ku lusozi olulala nga takbira zezidde eno zezirumba takbira zezirinze yali Yakobo wakati awo Manueli ye yakubakuba ku Sheikh Muhammad oba mwandibalese John ye yakubakuba ku baveeni nakati bano bache mbalumba lwaki kiki kibatawanya ensonga lwaki temuzindekera tulabe mwana ngera ne tuzitwala twagenda natulundira wakakiiko obasome Qur'an Allahu akbar Allahu akbar aya ziri mu suratu Nisa'i tezivunulikika kumbiri fana nekyo ne Allah imukuzo yadifundikira ati wa man lam yahkum bima anzala Allah yenna taramuza Qur'ani fa ulaika humul kafiruna taba musirama bamukafi kirungi yali tezaka kufe yali tagamba awala nakati wa man lam yahkum bima anzala Allah yenna talamza Qur'an fa ulaika humul fasiqun taba mulongo saba muononefu fe Qur'an abasinga obonyi mukugira muza ayo kusinga kunonya bani bezakako kandi bagati zakako Abdullah ibn Ubay ibn Salul ate gwe magwa Husayni
kati Zakafu Abdullah ate gwe gwani Isma kati gwofundikirwa nnyo omulala bannaye abannanfuuzi kuba gwe toli ekigambo kya Umar kintiisa yagamba nti la ya'manu mina nifaaqi illa almunafiqi teriyo yeeyibala nti nze siri munafiku siri munanfuusi okujjako omunnanfuusi wala yakhafu nifaqa illa almu'min atatya nnyo nti siba omunnanfuusi ye mukkiriza manyi nti tobitegedde kigambo kya Umar radiyallahu anhu yatya nnyo kibayita obunnanfuusi sahaba bamwita Hudhaifatu ibnu al-Yaman yali mwandiisi ow'ekyama owa Nabbi sallallahu alaihi wasallama yamanya bingi ebyama ebitamanyibwa banne basigadde mu bye yamanya n'abannanfuusi Hudhaifa yali abamanyi Umar mu bukulembeze bwe yatuukirira Hudhaifa namubuuza nti Hudhaifa asammani Rasulullah ma'a man samma min almunafiqin nange nabbi yaleka akunda ze mbannanfuusi kuba abuuza omumanyi amubuuza nti asammani Rasulullah ma'a man samma min almunafiqin nabbi mbannanfuusi nange yaleka akunda ze Hudhaifa namugamba tombuuza bingi kanyanukula ekyo kyokka teyakundaga oba oyigamuki omuswanifu w'ekitabo ekyo kiyitibwa kaseka Uthaymin kiyitibwa al-qawl al-mufid musange ebigambo bino Seka Uthaymin agamba nti la yakhafu nifaqu illa al-munafiq la ya'manu min an-nifaqi illa al-munafiq teri yeyibala nti nze siri munnafunzi ndi musiramu ddala okujjako omunnanfuusi wala yakhafu nifaqa illa almu'min atasinga nnyo okutya obunnanfuusi nti siba abamukkiriza ffe oba tuli luddawa bingi nabbi byatunuliza abasahaba ridwanullahi alaihim ffe byetutatunuulira mu hadith eri wano mu kitabu kino mwekyemina kye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba Abubakar Uthman n'abalala nti akhwaf ma akhafu alaykum ashirku al-asghar mu byensinga okutya ennyo nga simanyi nti mubiwona ye shiriki asookerwako shiriki omutono kakati yatya nnyo nga Abubakar bayinza obutamuwona ffe tetulina bwerabikirivu bwonna bw'oli mu shiriku kama nti nedda ate ffe tuli bashiriku ffe tetuli tuli basiraamu la ilaha illa Allah kitegeeza ki tukubire seeka ffe twasiramu kale katubuuza ebyo kati Hussein baba baki nedda Jariya baba baki twekebejje nnyo ekigambo la ilaha illallah mpaji mu mpagi z'obusiraamu ettaano bino tebiriko sheekhe n'atalise kaddeyo weeyaze wallahi bangi mu byolaba tukola ng'eddiini abasinga munda dduniya yetutawaanya la ilaha illallah yegogola edduniya n'egisena muntu bw'aginnyonnyoka emusenamu edduniya yonna byonna byakola n'abinoonyamu Allah kumusiima obaka obukubagiza mbuweereza eri abawalimu abatwala abantu mu hijja obaka obukubagiza bawalimu bannanga abatwala abantu mu hijja sente mmeka zitusaba abantu bw'onoonyereza omwenda ab'e Rwanda gwe bagendera ogw'e Uganda mulala nnyo omwenda bonna Kenya kwe bagendera mutonotono ku gw'e Uganda so nga tabawalimu b'e Rwanda banafunafu bawalimu baawa omwalimu omu bali bamugajambulira e Makka abasiraamu basasula seereza emmere bwe yagenda eri abanoonyeza buyambi nagenda basabire ebimeremere eyo ebimu yaleeta bivundu katono bamulye
ddala ddiini ekitawaanya ng'ekitebe ekyaffe ekitwala abantu mu hijja kinoonya kwanguyiriza abantu kukola mpagi eyo. Kampuni z'ennyonyi ku buli bantu 10 bootwalayo bakasitoma 10 bobatwali ba clients 10 bootwalayo bakuwa tiketi. Sagala mujja kunjogeza byesaagala kambikomyawo naye simanyi yo kitebe kitwala abantu mu hijja kigoba mukyala azze kukola hijja yekka kimugani titujja kutwala tolina maharamu bwekiba yalla abanywezi kuba omukyala ogenda okukola hijja ateeka okujja ne maharamu eri atakitegedde sigalayo sina bwe nja kukunona. Omukyala takkirizibwa kutambula yekka imma ajje ne bba ajje ne mwannyina ffe byawuno tumutwala tutunyumiza ebyo maharamu tumumufunira awo isima gogenda okuba maharamu w'omukyala ono kuba abawala tebakikkiriza buli mukyala bamubuuza maharamu we kati ffe eri tugambibwa banaakubuuza ensonga yono gwotolinako kakwate konna eba ekyali ddiini oba dini baba jiwambi kululunka mu bwe tulina ku duniya abawalimu ndoza twegomba singa ne sola twali tubatwala butwali singa tuli wala eyandi batuke ku subuhi ekigambo la ilaha illallah yenna kwe tutawaanya ebitebe bikulembera abasiraamu mu Uganda biringa 8 bonna bakimanyi nti inna hadhihi ummatukum ummatan wahida teri kitebe kitazisomba wa ana rabbukum fa'budun naye bwe tunaaba awamu nsigaza obuwanika nti nedda babeere eri basigaleyo bwe tunaaba awamu obwamiri bwange nti basigaleyo kasita tetubalinaako obuzibu yonna tuveeyo wetunulira enguumu oyimiridde otya n'ekigambo la ilaha illallah. Ya ayuha alladhina amanu abange mwenna bali mbigere byabakkiriza ittaqullaha mwekumenya ekigambo taqwa wa qulu qawlan sadida mwetegereze nnyo la ilaha illallah mube naye amazima nakubuuza nti gyeyo gyolina oba yeyange bwe munaaba naye amazima yuslih lakum a'malakum amazima go mu la ilaha illallah kwanasinzira Allah akkirize emirimu gyammwe wa yaghfir lakum dhunubakum amazima go mu la ilaha illallah kwanasinzira Allah kusonyiwe n'ebirala z'ensobi zijja kubaamu ni wano mu la ilaha illallah yo gikuume ensobi zibere wasigadde tunagikuuma tutya gye tutalina ginoonya mpuliriza tossa mukono tuvala erimu ku aya zino eziddiŋŋano ennyo mulimu yafundikira Allah gye yafundikiraga nti wala tamutunna illa wa antum muslimun tosanga ekikkowe paka ng'okufa kukusanza oli muki obusiraamu la ilaha illallah gikumireko eriiso jjogi ginoonya ogifune bw'ogizuula teweebaka tosumagira paka nga Allah kututte ng'ogiyina mu mukono namu wala tamutunna illa wa antum muslimun omanyi omu n'agamba nti man ra'a ganaman yenna alunda embuzi fi ardi masba'atin ku ttale lijjudde empologoma ezagala ennyo akabuzi kano kaalunda summa nama anha kekamutaana ne yeebaka tawalla ra'yaha al arsad agenda okuzuukuka nga empologoma yeerunda kati yenna anoonya la ilaha illallah yannama ddala ginoonya obe naye amazima ogirunde n'eriiso jjo gye empologoma zijagala kosumagiramu onoogenda okuzuuka nga akutte omuggo ompologoma gyalundira omanyiyo mukamwa sabe nnyo baganda baffe abasibe naye nze dduwa gyennyina eyaabwe Allah basalirawo ekisinga obulungi yakimanyi abasinga tubasagira Allah mbata kyetaagisa kuba ffe yendaba yaffe ni wallahi kisobokera ddala bulungi okubanga gwe baasiba yali amiriwo ne bagenda omumuta nga amiriwo abali
kati gwe lwanirira nnyo okumuta bajja mutaba mukutiiri. Wallahi abaggalirwa 9 bafuluma bapakasi. Ekyo boyagala oba toyagala gwomanyi. Ogenda okufulumayo ng'endagano mwagitaddeko omukono. Kino boyagala binoonye. Saballa w'ekitiibwa salewo kisinga bulungi. Bwe kiriba kyakubata gw'oyogeranga nabo olaba oba ebigambo bye wayogeranga naye luli nga tebannamutwala byayogera. Sheekh omu yafa saballa musonyiwa aba yali musiraamu. Kati oyaga nti ate sheekhi nkimanyi. Tebamusiba yadduka ne babawa ekisonyiwo nga bakakomawo ekisonyiwo bakibawadde alina radio station emu kwe yatuukira ne bamubuuza bingi bino nze nabyewulirira. Sheekh yali mukwano gwange. Kyejjagaddemu kiri kimu. Omukubiriza programu yamubuuza nti Sheekh twali nakasi n'otuga nti Museveni mukaafiri kituufu? Sekeda kikazalinga bbiramu nti eki omukubiriza namwe nti tebanyumiza bunyumiza nalimu ennakasiro n'otuga nti Museveni mukaafu bituufu. Bwe yasirika yamugamba nti ekituufu kiri nti ddayo weetegereze saalinze. Mbakuba nze nzikubiriza programu nali mubuuza nti kati gw'ogamba ki? Ebitundu 9 kubaggaliddwa bagenda bayimbula nga bapakasi. Kati Allah ow'ekitiibwa yamanye ekisinga obulungi. Ndowooza ne bwaba basse kasita babakkira ku busiraamu babawangudde. Ekisinga obulungi kubata oba babatta babatte oba bafa bakole batya baffe kasita bafa nga basiraamu. Kati tugenda kukola tutya House simwe tusalira ndowooza bwebuli mmanyi nti tyajja okunzivuunula onooba onkoze bubi kuba nebyogenda okuvunula mbimanyi si bye ŋŋambye. Kasajja tekagala nkamanyi keeri nsindikaayo kabali baani bwomanyi. Naye owekitiibwa Allah tabaraka wataala omuntu enfa yonna gyamutuusirizaako okufa kwe ekikulu nti embeera eyo musanze musiraamu aba wangudde. Nyina omuzikiti gwe mmanyi nga basiraamu bagira ku nsiko nga banoonya amiri waabwe nga kakugwako olina okwekukuma okubulirayo ddala okukakasa nti takulabye. Bagira ku nsiko wallahi. Amiri oyo yaliko mu kkomera mu 96 bamugalira musalafu muzibu. Bagenda omuta nga si musalafu yadde empale zasigalayo waggulu n'ekirizira ku eki. Era sheekhe kati ampuliriza kisobokera ddala buluninamu okulira ku nsiko nga be mwasaba Allah ate yababateera. Bwe kiba kyakubata nga basiraamu ddala Allah abaate. Bwe kuba kubabeezaayo nga basiraamu ddala babeereyo. Bwe kuba kufa nga basiraamu ddala bafe. Musajja yayogedde bubi nnyo gomanyi. Ekirungi nze mbyogedde gwe kati yogera bibyo bino byange. Tukome dini butiri ekigambo la ilaha illallah mpuliriza mpaji z'obusiraamu 5 buli mpaji n'ebigyonoona. Toyiza omuka bwe gukusimatuka ng'obadde osaala olina givaamu. Lwaki? Eyo noni tukwataganya kati ne la ilaha illallah eyina omuka gw'oteeka okwekuuma bwe gukuyitamu omufu. Febyo tetubimanyi, tumanyi bino bya swala. Ejemike ya la ilaha illallah giyitetamu ku subuhi tusigadde mu swala ya la ilaha illallah. Tetugivuddemu genda kutereza. Oyina ekigambo ly'osimatuka n'oyogera oti gambo ddeni zibu mukka gwa la ilaha illallah egenze tofuddeyo genda kutereza wugira.
tetulina bwe tujja bitereeza nga tetubitegedde tusooke tutegeere obutuufu bwa la ilaha illa allah na biki ebigyonoona bwe tutabyetegereze wallahi omuntu ajja kujja mu maaso ga allah nga wakanzu wa jubba nga yali sheekhe ninga teyali musiraamu وجه الله من سورة المنافقون يقول وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة بومتنودولا بلا الشيخ كوسانو كنيويلا بوايوغيرو سيريكيلا كانزو يتمغانا جبا مسالف ninge kitufu siseka hadithi ya Khudhaifa kama kana nasu yasaluna rasulullah yani alkhair nabya basinga bamubuzanga ku birungi sallallahu alaihi wasallam bwe siba mande mfunantya bwe mpayo mutwalo mfunirawa Qur'ani bwe nisoma mfunantya yaga mati wa kuntu as'aluhu ani sharri nze namubuzanga ku bibi makhafatan ayyibirikani nganche mbere mbyo kunsanga nga ye Allah yamutwala nga sina bwenja kubuuza yamubuuza bingi ne munabbi bibajjanga bamubuuza sallallahu alaihi wasallam ainawe yayanukulira Khudhaifa namugamba nti du'atun ala abwaab jahannam wagenda kujja basheekhe mukanzu mujubba munkofira batabuliki abasala ngekituti kwa yimiridali ku jahannam wakoolera abantu man ajabahum ilayha nga yinali babanu kudde kadhafuhu fiha musudde mulio Khudhaifa yesika yatya namugamba tisifu omulanya nsaba mbulire bali babafaanana batya bwe mulabanga mwegendereze namwe tulina bujja mumanya hum min jildatina bagenda kuba basiraamu ddala mu kufaanana wayatakallamuna bi alsinatina nga n'abasiraamu byonna bye boogera ne bano bye boogera basheekha abasiraamu bye basomesa nga ne bano bye basomesa yamugamba kama ta'muruni mbere bwe nsanga nga nkola ntya kyenjagaddemu kya sheekhe asobola okuba sheekhe naye nga si musiraamu okola tukole naye terms and conditions wujuhu yawma idhin khashi'a ebyo nyibingi bijja kujja masugalla nga byonna bijjudde okutya gwe jiwunyidde omutunira butunuzi nomanya nti ono ayina ekizibu nabanyumiza mukwano gwange omu yayagala okuyingira ebyobufuzi nabingirira ku radio nakubanga amasimu gavumenti nyajogerera biti ne bajjanga bamulinya akagere mpola ne bamusanga ku kisaawe bamusanga ng'alaba mupiira nga namanya bagamanyi kapulimule kapakinga wali eyali ku saidi etali ya dereva nasenda biramulanja kibirige ono lwatungayo namugandi byama ono n'atambula nga minyita bamuyita banne yagenda okukuta maati we bamuyise ng'ono w'omutto gwe mabula yavuddeyo ne yeetoolola bw'ati agenda okukuta mubati ne bamusise embono mu kiwatu webunyinga bala tebamanyi kiriwo ono olwalaba ekyebamutaddeko nebamagula olugire mabigatuula yaggulawo yekka n'atuula eri gyavudde nga bamulaba ayogera ne banne mbu banne naye nga ye ekituufu yakimanyi nti talina baki sirina bannange gyawunye yamufunza Allah nga tosobola kuba nduulu nagule muruka n'atuula bamukunguza ne bamutwala gisagala nnyo okugamba nikyo njagaddemu bagenda omutuusayo ng'ewuzu yakulukuse edda yonna ewuzu yayite bamubuuza ki ebyobufuzi obyagazaaki nga talina teyanyega neeki paka muzeeyo empuuti teyadda mu byabufuzi kyenjagaddemu kyakutya batuna mutunule nga muzeeyo ddole wujuhu yawma idhin khashi'a omuntu agenda kutuuka ku lunaku lw'enkomerero kamadi okakasirize ddala nti wano siinawo swala siinawo kisiibo wano tewali tarawuya wano Kurani teriiwo wabula nga amilatun nga balinga ku duniya nga buli kalimu ke babasomesa kebettanira nasiba nga gyejja batwaliranga obudde gyejja bakonyanga naye nga taswira naaran hamiya nga bagenda muliro gwagwedde okuteekateeka lwaki okusookera ddala babikola tebatunuulidde kikkirizisa
bikolwa byabwe. La ilaha illa Allah entuufu. Kisaliza nti abasomesa ba la ilaha illa Allah tetubalina. Kwanza siriseka ndi muyizi agitaganjula aliwaji tunnyonnyole emyaka 10 n'okusobola n'ekigambo kiri wala ng'asomesa muwarabu kyabasomesa luwarabu ne basomesa bawarabu, asomesa muwarabu kyabasomesa luwarabu ne basomesa baki, emyaka 10 bali babikutuuka ku ddaala ki. Maadhalika nga yali talina gwe yaligamba nti gira tusaale nti Abubakari gwe nga bwe tukanyiza bw'otompakanyizaamu kimeswala. Kyali kitegeeza nti ekikulu okusookera ddala si kukola wabula kutuukiriza bisaanyizo kwani ateekwa okukola. Mbalamira sejjaamu obusiraamu okusookera ddala si kirevu ne bw'onookikuza n'okikuba ekikalu ne Pawulo asobola okirekako ne kimera. Ajja ti ne bw'onobikka ku maaso la ilaha illa Allah yannama ddala eva mu Luwarabu nedda mu lulimi omuntu lwategeera neebugaana omutima gwe nemubirako ekiyitibwa obusiraamu li anna al-islaama istislaamun lillah. Ekiyitibwa obusiraamu muntu kujja magezi g'okusookera ddala mu byonna ebitegeeza obulamu bwe byonna nabirekeraani. Fatawo wasinga otusiiwa gwe byonna ebitegeeza obulamu bwe olaba gwe, ebitali gwe olaba mu boosi wakukozesa ku mulimu, byoterabamu omukyala biraba mubba. Era bwe muba mu mukwano gwammwe ogunnyikidde ajja tyakukwata mulanga ti nzalla naakutwalira wano oba ndagawa yalabbi bwe yali tannandetawo luddo. Kati awoza Allah okukakasa nti musiraamu muzibu, kumbe kyagenda okukuba wate si kisiraamu. Kati nagwe omuga nti kyova olaba nkeera nnyo nkole nnyo ndabe nga nfuna wembaleka n'otunuulira ekibajje nga kirina ebidoli. Bw'abikubuza muga nti nze Allah vaawo naawe toli musiraamu. Ekitibwa obusiraamu omuntu kujja magezi g'okusookera ddala mu byonna ebitegeeza obulamu bwe. Nkibagamba bujja mpuliriza ffenna tuli bitonde byani bya Allah tabaraka wa ta'ala. La ilaha illa Allah bw'ogiwa obudde bw'ogiteekako amagezi omuntu yemuggusa kutegeera Allah. Kati omuntu bw'ategeera Allah ayanguira omulekera byamulekera kubanga bwabirekera akola atya amumanyi. Kati bangi Allah ma arafnahu tetwamutegeera. Kati onoonya byomuleka nga gireka naawe ngana awo ensi yavaawo dda oba neraga waayo. Ntero bibagamba akaana keeka kakutegeera era kakumanyi, tekamanyiyo omugagga yenna kusinga. Ne bw'okanyonyola nti sebo byemukayina sintiika ne kafuna munne wakakaze ebbali kageti byemukayina sinekaga nti kiri walire ebyo gwe taata tomumanyi, taata omubulamu oli alina kisensi. Kyobulaba bwe kakutegeera buli nnaku yako yonna kagireeteraani mugagga waako nga nebimukabireeta tobisobola kuba bukubimimiro. Taata lwaki totugulirayo mmoroka nga inshallah naye nga otyo ekikubawo nti sigisobola. tuyagala kuba mu bituli. Era akaana kano okasanga nga kalina ebizibu byako bikategeeza neiba kakuba oli ku nkono oli musiru yekisaawo siriiwo. Awo wennyini wenkukuutirira nga bwe neekuutira totegeeza nga ekitonde kyonna ennaku yo. Allah tajja kubaluyo ku nkono akulinze ku nkomerero. Omubuliro bage wagenda ng'onyumiza be bakutonda. Ennaku yo gigambe nga Allah tabaraka wa ta'ala atalina nnaku yonna. Bonna bugenda okunyumiza ennaku yo balina eyaabwe. Ajja tagenda okunyumiza mu bizibu bye. Allah bwakutwalira wano nkola ntya nga programu ekuli ku mutwe yakuwala. Kati gw'onyumiza gw'ogenda okukola programu eddaka agenda kukola ati kati gwe gy'otudde ennaku y'ombu bwakutwalira wano nkola ntya.
tunyikize ekigambo la ilaha illallah okyogerenga mu Luwarabu nga ddala bye kitegeeza by'otegeeza okyogerenga mu Luwarabu nga bye kitegeeza by'otegeeza nga mpuzika ebigambo byange wallahi essaawa yonna tusitula tugende tusisinkane Allah olwaliro alina endagaano n'omukulembeze w'eggwanga nga yeka nti tusisinkane mu Gw'omunaana nga 24 nakati okimanyi bwe basuuti oginoonya gy'olyambala abali kuwerekerako bakuŋŋaanya abali bamukyaliddeko obeebuuzaako ntandika ntya bifaanana bitya nga weetegekera kusinkanaani akulembera ggwanga olina olusinkana lwo ne Allah tabaraka wa taala gwe ng'omu ogenda mugamba ki aya nga nfunikira ebigambo byange yesemba mu suratul kahfi Allah wekitiibwa nti faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana Allah bino byaba akola falyamal amalan salihan yekwate buli mulimu omutuufu tuli bana kumukutendereza Allah ekyo naawe kimanyi kino kankibuuze nga tonnyanukulu kyesigalize ekigambo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna olwaliro wakifisirizaayo obudde Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wakifisirizaayo eddakiika ekituufu kiri nti ebitundu 9 ku 10 nedda gwe kale yakifisirizaayo obudde tukwe muzindalo kituvuunulire leka naawe ate tukaluubiriza nkitadde nye bwe kinaakolera amakulu yakyogedde ategeeza byekitegeeza faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana Allah akole bino wammanga ekisooka falyamal amalan salihan buli mulimu omutuufu agwenywerezeeko buli mulimu omutuufu Qur'ani okuva ku makya tetunnagitunulamu ekyo naawe okimanyi tinze yirine munagitunulamu kati sura ziri era 2 mu dakika 2 zizakiweza eyo ffe be baabuzaabuza mbu ne bwojjayo n'obikulamu bubikuza empeera oyo olakitole kasita ojjayo n'okoloza n'obikulamu bubikuzi ngu ofuna zaayi faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti ekiro kyaliro yandisinkana Allah enkya ku 8 yandiziikwa ku lwokubiri yandiziikwa falyamalu amalan salihan yekwata emirimu emituufu ampuliriza okusiba kulekekoma mu Ramadani mu buli wiki tunyamu ennaku ezeezi buli wiki mande n'olwokuna zaaba ki gweoya byakulya kika kye biterekerezeka mande otera kunywa kyayi afaanana ati ekyemisana n'olya kitunula kitya ntunule ne waffe mbasomesa akawunga lakko yakatugerera alhamdulillah okuva nga tukyasoma ke tulya ne ku safira ke baleeta n'ebijanjaalo ne mandera akawunga n'ebijanjaalo n'akuugi kafa kataliimu sukaali oluusi kataliimu ye bwe bibaamu kwataka akasanti alinayo olw'okunoolula oba manda endala ayinza okusuba mu manda yonna Allah gyamusinkanyizaawo Imam Hassan al-Basri yaganti yabnu Adam owange mwana wa Adam innaka ayyamun Allah yakutonda ateeseteese ennaku zaali kuwangaza wabbali kullama dhahaba yawmun buli lunaku olugenda dhahaba ba'duka lutoola kuzizo toyinayo lwakuna lufaananya nnaku za mwezi mu mwaka lulimu omulundi ogw'ogu n'emmanda erimu ejeeri webalebale mwampuliriza faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana Allah yekwate ku buli mulimu omutuufu tuli banafu mu kusaddaaka
tuli banafu ddala mu kuwaayo okuba basinga obungi bamala kutwogerera bisongovu babubaka limuyiwa tolina nnyoko teyafa yimirira ate nga wali wakkiriza nti nze bonna nsobola salaamu bonna tebansobola byakusobola tuli banafu mu kusaddaaka kyazalidde abali mu okuyiiya mu ddiini oba olio n'emiwendo gya hijja gyandibadde wansi nsi nga balimu abo ofunayo akadde n'omunyiga ekye akeetaala gojjukira luwawo omulimu omutwalo musiraamu omu yanfaananya seeka nina gye nasalira ejjuma n'amanyiira nze n'akoma gye yayagala nafuna akakisa kuba saali seeka naye nakosebwamu ku lw'abaseeka kanzu nenyini mwe nnali yajjira mu kifaananyi kimpabula niyange kikatirabe kanzu gyoyambadde kanzu teyambalwa seeka ebyo kunze mpulidde kale abasikola ezo tezijjirako kanzu atiraba bwefaanana abasikola teza black olana oswala mu bantu konze ekisibu twayokana kyanfadde yadde ekinusu yankyobola n'agiraagira ali yafundikiramu zanti kati nkukubira ejjo tusaazeeko ewaffe nakyo mwanukula nti benaagula ekkanzu gyoyagala tuli banafu mu kusaddaaka oba oliawo nabawalimu tebandi yiyiza kutuuka hijja kupaluka kutuuka eyo gyeri ate byonna ebiri mu hijja omwo biri muttafaqun alayhi kubamanyi bonna abatwala abantu mu hijja owewaffe ejiini n'owejiini bonna abo bwe basinkana muttafaqun alayhi tuyitirize emirimu emituufu mujjo mulimu okusaddaaka bye byaleetera zino ez'abafu ez'ennaku ez'aramanzaani byakuyiiya buyiiya abasiraamu si bangu nga tulina bafumbira ku dduwa ezo manyi nti waliwo bagijjukiza imaamu buli lwakola dduwa ya maama ennaku ziddwayo edduwa yaja ti ennaku ziweddeyo naawe muge nti naawe ya maama kuba oluusi naye agambe nga naye kitawe yakola atya ewe teyinza kubaayo kuba ekimiti ky'edduwa ezo nga bbiri ekisooka kika kya mmere kyetulya kyakubiri bbaasa esiibula kati eno teryabikuwa ramadani yonna eggwako nga womwalimu edduwa tebadde eyo faman kana yarju liqaa rabbihi yenna akakasa nti essaawa yonna sinkana allah falyamal amalan saliha yekwata ku mirimu emituufu sekafusani kiri yalifa mu ramadani yava mu tarawih programu zize zonna nga baladde akuwe katonda kwenatandikira nga ntuuseeka nga tagendaka ng'agenda mu ggwanika wallahi ne bw'oliveeka nga tugenda kuddayo bwe bali kujjulira ekyeggulo nga kyekisembayo bw'oliyambala nga togenda kuzeeyambula yenna kakasa nti essaawa nnasinkana allah yeekwate ku buli mulimu omutuufu salatul layli bani taraweeki bangi tetuliyo lwaki